Muganda wange Junior Tamale, ebigambo bino muzeeyi byayogera gy'oli bya busagwa eri obulamu bwo oba akaseera kaako mu maaso. Pistol. Mutabani wabadde omusi. Amasasi, yes. Akola ki ku nsi oyo? Nkisanze, nakisanze awo. Kituuzizza abantu kisinika ebinnyo bisinga ebyembizi. Bisobola okuba nga byakusaaga, naye olulimi luno lutonzi. Mbadde nsaba osootinga ensonga zo ne muzeeyi. Bwe ziba nga za kusaaga, bwe ziba nga ntuufu, naye ebigambo bino byayogera eri obulamu bwo. Olulimi lw'omuzadde lutonzi, n'olulimi lwonna lutonzi. Ebigambo bino biraba ng'ebyokusaaga, naye bisobola okukeera ku makya nga gwe muguwa oguli mu bulamu bwo. Ndabye abazadde aboogera ebigambo ku baana ne biba oba mu kusaaga oba mu kunyiiga oba mu mbeera ki, omuzadde n'afulumya ekigambo, nkakasa bukakasa nti kiba kiriba. So kakasa nnyo muganda wange nti ebigambo bino eby'obusagwa eri obulamu bwo muzeeyi abikomeko, era otegeere bwe weesootinga ne muzeeyi, kubanga ebigambo bino biyinza okukutambulirako. Junior, ensi bw'eba ekukaluubiridde ng'ebigambo ebitambula muzeeyi byayogera bituufu, weegatte ku benjagala okutwala mu ggwanga lya Kuwait ogende okole. Naye ebigambo, muganda wange, ekigambo naddala ekiva mu kamwa k'omuzadde asobola okuba ng'akifulumiza mu mbeera ki, naye muganda wange olulimi luno lutonzi, naddala olulimi olw'omuzadde, kuba omuzadde ye Katonda w'oku nsi eno, ayina enkizo nnene nnyo ku kugenda ku maaso oba okugwa oba okukuzikiriza. Kale wamma bakkiriina nga gy'oli, oli mwana wa buwala oba wa bulenzi, mwetwagibwa mu ggwanga lya Kuwait, salary ali 1.5 miliyoni, kuba ku namba eno wammanga: 074 06 72 68 4. Ojja kuba ofuna aba Stafeva Uganda butereevu, bakkakasa nti ssente zo oteekamu ng'omaze kulaba ku visa. Baganda bange, twegendereze nnyo abazadde. Olulimi lw'omuzadde, oba asaaga oba ayogera mazima, lulina enkizo nnene nnyo ku kukuzikiriza oba okukuwanguza mu nsi eno. Muntaagingire Tamale Mirundi Junior, kubanga mwagaliza ebiseera eby'emmaaso ebirungi. Saagala bigambo bya muzeeyi we bimufuukire muguwa mu nsi eno, kuba bayinza okuba nga bali mu kusaaga, naye olulimi lutonzi, naddala olulimi olw'omuzadde lwa nkizo nnyo mu kugenda ku maaso oba okulemererwa mu bulamu. Ebigambo ebyo mbyogedde lwaleero. Vidiyo eno mugitereke. Singa tewabaawo kikoleddwa, ojja kulaba ebigambo ebyo nga bizze oba nga byekiise mu bulamu bw'omwana oyo. Muve ku bazadde.